Nalitudde ku foomu nti nalya emmere n'okulya ekintu kibwatukira ano mu magulu gange asula essowaani agenda okulaba nga njako omuliro nankuba enduulu nejjamu engoye nga ndaba nga nze nansiridde jjamu engoye nga nkuba enduulu nga basajja bajja banjoolayoola awo nakoma okumanya era ekyantuusa ku mbeera eyo nali nkola ni mukazi munaku nze mama nze taata nze nyumireza w'amaka gange era kuva bankuba sirina buyambi naye ngaera nsuubira nti abankuba tebava bweru abasirikale bati kubanga saali mukwekalakaasa nti banali mukwekalakaasa nali mu bizinesi yange nga nkola era nga ntunde. Twabamu abali ku mirimu gyabwe okubanga bakubibwa ne batuusibwako obukosefu obw'amaanyi. Kati wano waliwo omukyala Bukirwa Justine yali atudde ku mudaala gwe ng'ali mu bibye nga n'ebyokulaba pulezidenti tabiriiko ne baweerezayo akakebe katiya gaazi ne kamookya yenna omukono ne halowa patsi zonna ne zibeera bbanti. Ekisinga tukwasa ennaku nti poliisi enatwala buvunaanyizibwa ku bikolwa ebyakolebwa olunaku olwo. Omukyala ali bubi nnyo, omukyala bambi yeeyiiya bweyiiya ng'embeera y'abasingo mothers bweri alina abaana ewaka obujjanjabi talina naye ate nga bw'aba takoze n'abaana be tebasobola funa kyakulya. Kikwasa ennaku poliisi tefuddeeyo kulaba nga etwala obuvunaanyizibwa. Twayogerako nabo naye ate wali kigenze mu maaso. Tulowooza tetulina okuteekinga sitepu endala okulaba nga poliisi etuukiriza obuvunaanyizibwa bwayo.